strength. Misa kuludo ulaba katuliche kulembedwa mfaza Charles Suna wa chitaguba parish ngeleta biduwa muna kulidwa KCC Dr. Dorothy Chisaka na haba kuziwa KCC abalala bakansara wakuveka sanga tinga wakulembedwa mmeya Tom Mwonge na haba Red Cross. Father Suna mkubuli ya sabi abantu okwekwa sa Katonda mbulichimu. Kubanga Katonda asobola kola yonevi vitrogo zanti vizivu mbulamu abantu mbulamu wafi. Bawaddeyo n'akaseera okusabira abalusula mwakaba sakoluvudde mmisa eno n'agenda mu weema y'abakulisitaayo ba kitezi kya Kyovu Uganda ng'eno okusaba kulembeddwamu omusumba Kyeyune Jojo Wiyamo. Kyeyune mu kubuulira asibye abantu okuyiga olulimi lw'ebyo ebitayogera nga bikozesa bulungi. Omusumba waffe oluusi abikozesa n'ebyogera gye tuli bimala n'ebyogera, teri yali asuubira kintu ekyo kwogera mu biseera bino. Sakasumida abantu ekyawandiikibwa okwekwasa Katonda kuba yasobola okujjawo omuyaga guno. Mukama kye kiddukiro kyaffe, ye mubeezi atabulawo mu kulaba ennaku. Twekwate ku Mukama atusomose. Asaasidde abaafiirwako abantu baabwe n'asaba abantu abakyali mu mayumba agali mu kifo ekyobulabe okugamuka. Abatulungamizza era ne basita ka red flag ku 200 meters kale mbakubiriza awo tuveewo tusoke tuddeko wano n'awalala wonna waliwo nga government bwekolera wamu okulaba nti tufuna solution eyannamaddala. Baba senti bali ku dembe bwayise bategeeza nti basazeewo okujja okuyambako naddala abaana abato era abakunganyiza ne abayimbira obuyimba. Bagezaako okubawa obulamu bambi nga bwe baalimu kagamba baleme kubeera nya isolated nti ki ekizibu kyagwa tubeena kuwaze naye kwegamba babasanyusibwa mu ngeri efaanana bw'etyo. Abaafiirwako abantu baabwe basaba Kisaka okubakolera ku nsonga y'okwasitula ssente bave mu weema ne basiima Ssaaminisita Robinah Nabbanja olw'ebintu bye babawadde. Tibwe mwasuubiza compensating abantu bano abasula wano mubikole mu bwangu basofuna obwenkanya bave wano. Tosula kubanga omusajja alina mukyala we yafiirwa abaana be mukyala we abasula ne mukyala we tagenda kutuuka ku nsonga za maka ng'ali mu tenti. Amyuka omwogezi wa Red Cross John Cliff Wamala ategeeza nti abantu bangi abeetaaga okubudaabuda kuba balina ennyiike olw'okufiirwako abantu baabwe naddala abaana. Waliwo abamu nga newankubadde nti bagenda ne bafuna obuweereza buno naye nga tebannawona mu mutima era obasanga n'osanga oli ng'ali yekka tulinamu abaami abaafiirwa bakyala baabwe n'abaana. Kisaka alambudde ku bantu abali mu weema n'oluvannyuma ne bagabulwa ekyemisana. Aba Islamic Circle of Uganda nga bakulembeddwamu Kansolo Imbazi Nalukoola ne Yasin Kiweewa ne bannalutale nabo baleese ebintu okuli emmere, sukaali n'ebirala. Katwongere okukuŋŋaanya ebyo bye tusobola okujja mu baminywanyi gyaffe tuddemu twetayirira awantu wano kuba waliwo obwetaavu bw'amaanyi. Lutale bwe buli ekiri mu community edduka nejja okuyamba community kubanga community yensonga lwaki tubeerawo nga lutale kuyamba. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriano Patrick Onyango ategeeza nti kati abafu baweza 35 naye nga abawetiye bakyagenda maaso n'okuyiikuula okulaba oba banazuulayo emirambo emirala. Naye asabye abakyesigiriza mu bifo ebyobulabe okuvaayo badde mu weema. Bulega Steven yakusakidde gwino okulabukedde TV.